Tuine chintu chetu misinga chetu ila bide. Fenda kuhusikuno, tuiba yise. Era fenda kuhusikuno, tulimombo ze, lwa kubata chichimanyo. Bobeda na haka sente, gunoza ntuguo singo kutegela, eyo nsobi. Bobeda na ubu yinza, gunoza ntuguo yinza voli na guo singa, haba sigadebo na eyo nsobi. Echitibu watu chidiza mkama katuna kubanga ya tutegelela. Gwebisira uwa uwa kideka tondaba akora. Ebisira uwa uweza ntuguo singa amani, katondaba kusawansi. Yoseliti havuwa dutabaisiru mtano wakari zirita mzizide nsanga visiwe. Nemu tiyara ujene tikemba basi naba naba mwe, mwe na. Wepona mwe abacha roza nti mundu echakora. Naba gamba nti amanyi tegali ya singa embazi ye wata. Na chigamba damu sivi nti amanyi tegali ya singa embazi ye wata. Hakata ambi kanubali kajeli waka salamu ni waka baza njira. Musevi ni jara kutegeze chigambo chumnibati sajabu. Echisira chigina tuka nge mundu techakora. Nga akobu ntuko kakeka ino kutasa. Nchidamu. Museveni. Obude bugenda tuka. Nga ni mudu techa kusora kuyamba. Nga akobu ntuko kakeka ino kuyamba. Na ya akobu ntu. Okati obo de okamazewa. Muruganda tugamba. Nticho siga chokungula. Olugero lunutegezaachi. Ntigwe chintu chokula. Obache weisa. Nembera jewe tuaramu. Neri kuruwa vyokula. Biyevi kudila oruwa nyumango maze okuolesa yoyolesa zambantu. Echifu nwajirinti. Museveni nga kuwajia mu Uganda. Nga wanda Uganda bayi wawo mbili kuruwa. Neba fa nkumulitu. Abamu nakate sawa zino. Tama nyekidua ako nabuvo nabudo jebazi kiwa. Engumba gumba zaabu ziri monsiko. Era nemizimu ejimu jitambula jikawa. Nga jiro saba njini zo. Abalu hoze santi abantu babu tebasu na kusomoka kusomoka. Nenga gwe Museveni neba no mwe kanaluzara bwe nkugamba nti kyosiga kyokungula bosigo bochayo funa bochayi bosigo botemo funa bochayi botemo bofuno sigo mukwano funa mukwano tosola kusiga sere no kungule mwanyi nedda kyosiga kyokungula kati mwena nabalabe ku social media nga musanyusera abantu basanyuse nnyo. Na ye guo mtu wali yokusanyikwa kwa bantu kumuno kufunye mochi. Yo seri tiba haburu wa nejire tiniwa kazi mba nabaganda wa mumu na kuchine chitu mfunye mochi. Mujukile mwari mba monsiko, bantu banji baba kubile mizira. Na ye tuga amanti, abantu wala magoma. Aba kube zizo, buba kube enkona, biba kuba nezo mwana. Mwari ko abagarwa, elange nseba agara. Nesa wazino, mtu unira zizi. Nchidamu, mwaliko awagalwa, nesazi mtu unjila zizi, uluwembela jemutu isizamu. Bumu hatu uka, katumazo batu usamu ino kuwela, nemutu wela vila, nemutu andiko tusige tomi, okuta andiko tutumarawo. Nga mwela videntie, nesite kungula tujichala kwa mchaza kwa ya jifira. Museveni, nefamile mwishizo uchayimu Uganda. To the extent, ntigwe, omwana ono omuzukuru, bagenda kuloza kuchosize. Omugenzi eri tumwine ekigambo abantu kye bakoze okusanyuka. Muno nga toyawudde mwana muto, toyawudde mukadde, toyawudde mwanvi, toyawudde mulema. Abantu okusanyuka kubasanyuse kuno. Ekikolwa kino kibalage nti ensi yabakoowa era mujiwunyira zizi. Siri wakuba nti balina byakkola. Wabula nabo bafunidde okusanyuka ku bikolwa bye mukoze, bye mukoze abaana bammwe, bye mukoze abaana baabwe, bye mukoze buli muna Uganda yenna. Gwalyeyo, ngolyeyo, owakanya, okusanyuka kw'abantu kubafunye olwaleero. Nkulaba ng'omuntu asekera mu nziki zanga teri agenda kulaba kuseka ku, nangeri gy'onyumiddwa mu kuseka. Enensi, nga bw'ogiraba si bw'eri, ojja kwebuuza lwaki omuseka gutambula zigizaga ate nga guyina backbone oba spinal cord. Bw'onoba omala okutegeera nti lwaki omuseka gutambula zigizaga, va ku nsi w'omuze nga byoleka abantu basanyuke. Goyinzo kuwa tofiro wako wa dembata wa dokfi wake ji obo kubi wake mpari yomunda obo kubi wake nsimbizo ngato chimanyo leka abantu abafiro abantu bawe leka abantu abanyigirizi dua leka abantu abajaganye sigwali nye nkomele yoku seka monsi
kuba gurada yogera mafuku le kugamba simanya basamisha bakoze nsobi mama ekiri atabala kekire nasigadde waka doba nachankala nya family yo ne bajibake ttaka ne bajigoba kutaka ne batto omuntu wo ne bamusibanga be musoji akisiru lojjo kutegera nti bigo moyo yogera byali bicha you say o season obuchayi na yogo cha yogenda buro zako kuba ajukulubo abana po genda kuloza ku buchayi muto genetike babas ogenda kuloza ku buchayi manyi kulo ku video kuoli Musebini osaba na babandi Genet osaba na babandi Muhoozi osaba na babandi Chiche mugenda funa muchayi buno musiga mugenda funa musire kuba go musige okusali kwa wana Uganda olwalero kukufa kwa elitu mwine kubalage nti buli muntu oyina ekisira wotuuka nobanga oyina okwekomako kubikolwa byokola kubanga abantu abandi badde banyolwa ku nfaayo ne basanyuka busanyusi kitegeeza nti gwe nawe ali mu ofisi atulugunya abantu ekinakuddako gujjo kitegeera yose linakugamba konti ojofemu ko just hours lojjo tegeera nti ensi yakukowa nga atina basinga okukowa mu NRM ekyo tukimanyi obadde okimanyi abantu basinza okuseka n'okusanyuka kufa kwa tumwine bali mu NRM era nga n'abamu basanyufu nyo the extent embuzi bazisaze ente bazisaze ninga bali mu NRM faamu tusesebo sesi olw'okuba nti tuli ku ludda oluvuganya abanyigirizibwa naye ate abali mu kintu kyennyini basesenyo n'okusanyuka okusinga ffe abali ku ludda oluvuganya bannayuganda ebitundu 7/10 badduka mu nsi yabawolera babufuzi ebyamu byekiyaaya nga musisa abantu baabwe mubagubye ku mataka essaawa zino luba bali embirizi ne muganya okutegeera tugamba tuti lw'oyagaliza mukakita olutanyoko emyaka tegiweze wadde 3 omugenzi eri tumwine jeno bwe yavaayo n'agamba nti shoot and kill buli muntu wa atibwe kubanga tuganya ogoberera amateeka yegawulira gayagala naye abantu beyalagira okutta babatta olwaleero yagenze naye kikuwa kyeka kuyiga ki kikuwa ekyokuyiga nti kyeweyi kyoli kyeweyita si kyoli waliwo enkomerero ojja otuuka nga weetaaga abantu kino Museveni ojja kirozaako ne famire yo kubanga golooza nti eno ensi tekungulwa ensonga lwaki Katonda akuwangaazizza musajja gwe ku bantu bonna bwe mwatandika entalo zammwe musigadde abantu bana nga n'okuna essaawa yonna tuyinza okumba bikira ekikuwangaazizza Katonda ayagala kulaga amaanyi ge n'obuyinza bwe n'okujaguza kw'abantu kuba lijaguza olunaku lw'olikera okufa so nno musajja gwe yoseri manyi kuno kw'oli ojja kifuwa ng'okizza munda olunaku lwe bali kubika nti ofudde ate nga teruli wala nnyo lusembedde Genet ategwe mune simanyi nsiro liseka Muhoozi simanyi nsiro liseka Natasha n'abazukulu bammwe simanyi nsiro liseka kino kibagamba nenga kitegeeza ndi mugenda kubonaabona the extent muli bulamu nywa amazzi bwe mutakendeeza bikolobero byakutta bannayuganda nakubabonyaabonya